Olunaku lwaleero abayizi ba siniya eyookuna bwe batandise okukola ebigezo byabwe era ng'abasinga obungi batandikidde ku ssomo lya physics practical essaako n'ebisiige ekyoyinza okuyita fine art. Mu masomero gye tusobodde okutuuka abayizi balabiddwako nga beewadde amabanga mu kwewala endwadde ya COVID-19. Oluvannyuma lw'ebigezo by'olunaku olwaleero abamu ku bayizi basobodde okwogerako naffe nga bwebitambudde. Agenze ku ofisi nje Claire Anis nga ndi mu kibiina ekyokuna. Okusinziira nze ku paper w'enjirabye tebadde nzibu nnyo okusinziira nti ebisinga bye twabadde tusomye byazze ate n'okusinziira nti bwe twali mu COVID holiday twali tusoma online n'ekitu. Bampitamu Ebembezi Wilson ngeri nti COVID yajja. Pepe eno okusinziira tetukosezza nnyo kubanga ebbanga tubadde na ttono naye abasomesa baffe yadde bafaayo nnyo. Bo bannannyini masomero balambuludde ebyo bye bayiseemu okutuuka ku lunaku lwaleero okusobola okulaba nga bateekateeka abayizi bano. Naye twebaza abazadde baffe kubanga baakolagana naffe ne tusobozesa okusomesa abaana nga bali waka nga basomera online. Kyatukosinga studios ez'enjawulo mukaaga okusobola abaana bano okusoma era baagenda okujja nga tunazaako n'okuwawula kw'ebyo bye baali bakozeeko. Olunaku lwe lumu luno n'abayizi ab'ekibiina ekiddiriro eky'akamalirizo okuli P6, siniya eyokusatu ssaako ne siniya eyokutaano bwe bazze ku masomero okusinziira ku ebyo byalambikirwa Ministry evunaanyizibwa ku byenjigiriza n'ebyemizannyo mu ggwanga. We still had time to teach our students on online. So online was better just because we had enough time to teach them. By the time they came back for academics, they were ready with the online. So we thank